Nkomyewo ku programu yaffe we twakoma ku mulundi guli nga tugezaako okuttaanya Omuganda n'Enswa. Naleka mbawadde ebika by'enswa n'ebiseera oba essaawa mwe zibuukira. Nayogera ku bika eby'enjawulo bw'ataaliko ng'ensejjere, ng'empawu, ng'ennaka n'ebirala ebitambulirako bwe bityo. Zze tulabe ku bulombolombo olunaku olwaleero. Obulombo bwe tugamba obulombolombo oba twandiyise nga emizizo egitambulira ku Muganda n'Enswa oba egitambulira ku Nswa. Egimu lwaki bagamba nti oba zivaako n'enjogera oba engero kw'ossa n'ebisoko. Tutera nnyo okuwulira ebiseera ebisinga ffe nga bannalulimi ng'omuntu akugamba tugamba n'akugoba ku Nswa akugamba nti toli omulalu. Wamma yali nga njogera egezaako ba mu bufunze bajjajjaffe abaatusooka baali bagezi nnyo. Olwo lugero oluva ku Nswa ti anaakugoba ku Nswa akugamba toli omulalu. Lwaki? Tibaagezangako wasanganga omuntu yenna ali mu kutta enswa ze ng'akamu kabonero ak'obutamuyisaamu maaso kugenda ng'okyamu oba nga olya ku ntuuyo ze oba ku maanyi ge byalwaniridde okutuusa okulaba ng'enswa eyo ebuuka ng'ova eri omale gajja galya nti anti mulirwana webale kuyigga webale kutta nga ye yafuubalanye ekiseera ekiise kyonna okugituusa wagiriridde. Yakugambanga nti toli omulalu. Era tugamba enswa esooka okugwa mu nvubo ku kiswa nga tutta enswa teriibwa. Erina emizizo gyayo mingi ddala. Oba oliawo singa ogirya eyinza okusiba enswa ezisigadde zonna ku kiswa ne ziba nga tezijja kujja oba tezijja so tekijja kubuuka amaaso gabe nga gakusalidde bwereere. Enswa ezo bwe tuddayo era ku bulombolombo batugamba nti omukazi teyattanga nswa oba teyasitamanga ku kiswa bwe battira nswa zattibwanga nga omusajja oba ssemaka oba oyo yenna ow'obuvunaanyizibwa naye nga musajja. Lwaki? Ebiseera ebisinga omukyala yeesanganga ng'ekiseera ekyo enswa we zituukidde okubuuka ayinza okuba nga yali yeekoonya akagere oba yalinga mu njogera ennaku zino nti yalinga ayinza okuba nga ali mu nsonga. So kyabanga kiva ennyo ate ng'enswa ezo zigenda kuliibwako abantu ab'enjawulo okuli n'abataka oba oliawo. Anti ffe tugamba Oluganda kulya. Simulebe bwe twattanga enswa bwe twamalanga okuzitta bajjajjaffe oba ne bakitaffe abakyalina ennono eyo n'akalombolombo abakyassa ekitiibwa mu lulimi bwe battanga enswa olwamalanga okuziwewa obulungi oba okuggyamu ebyo twandiyise nga ebisaaniiko oba ebisejjesejje ebyabanga biggiddwa mu nswa nga basiba ettu nga baweerezaako mulirwana oba abataka b'oku kyalo ng'akabonero akamu akakuuma Oluganda oba obwa Sseruganda nti ddala wamma munnaffe yakiyise embuga ne tunyweza Oluganda n'omukwano ogwo. Ekirala ekyajjiranga mu mbeera eyo ti oba oliawo omukyala yabanga mutiitiizi nnyo ti nga ne wamala wabeerawo bubeezi kamukanga oba singa enswa eyo mu mbeera etali ya bulijjo eziyinza okubuuka ziti ne weekanga wamma ggwe nga zigenze we zitalina kutuuka. So n'aleetera okukuba ekisiraani enswa zaffe oba ekiswa okugema amaaso ago ne zitaddamu kufuluma wamma ggwe nako kamu ku bulombolombo. Lwaki omukyala
teyattanga oba teyagendanga mu kattiro oba mu ttuliro lya nswa we tulina kuzikwatira. Kalombolombo akalala akatambulira ku nswa ezo. Bwe twamalanga okutta enswa, wamma ggwe nga tetumalaamu nswa mu kinnya oba tugamba ekinnya oba tetumalaamu nswa mu nvubo. Lwaki? Nti waabeerangawo ensolo ezaabeeranga okumpi nazo nga teziritumiddwa mwana, nga wamma zaagala okujja zeegerere ku byengera bya Mungu bye yabanga aleese. Kugeza ensolo gy'owulira nga engo. Ensolo eyo yabanga ya bulabe nnyo, nga singa otta enswa n'oziyoola n'ozimala mu nvubo, zonna n'ozitwala, wandyekanga nga totuuse waka na kikapu. Ddala kano akalombolombo kajjiranga nnyo ku nswa ezo ze tutta ekiro, ezibeera wakati w'essaawa 7 ku 8 mpaka ku 9 eyo. Ze nswa ez'amatta nsejjere, nga wamma ddala obulamu wandyekanga nga totuuse gy'olaga na kikapu. Kitegeeza ki? Walinanga okulekamu ng'otta enswa ezo, ensolo eyo bwe yatuukanga ng'erina okulya ku ezo zeesanzeemu, osobole okugula ebiseera otambule otuuke ewuwo. Era tekyabanga kya bwenkanya, tewatunulanga mabega okutuusa nga otuuse mu maka go. Mu kiseera ekyo kansooke ate mbawummuzeemu nange nfune ku lwendo lw'amazzi, wamma oba oliawo nfune n'akasukka omumiro, nange mbeeko ate kye neekolera. Nze muzzukulu wa Katongole Ssempijja Ronald.